mama naigaga gwene ndaika naigaga katika mirembe akaregami amadi bichaka omuyimbi wakadongo kamma muri katumba zirikide mutaleke kyu yoroba de waskali obudenga mutawanya bwabade agenzo kugula enyenye nobutu nebyo kulibirala ebinamuzamu kumanye abira bideko nago ebategeza ona siritu sinagwa ngalitu mamanyi kimu sudo kuja okwewunya serebu agule nyenye mukatale abade agula nyanya na butungu gabitina kwabade ya rwala okuye ya imba aiza yo na iga kama na imba kibinyo na wale yandi za mukatale mukatale cyo kimuleza cyo kimuleza Ambulance. Bamu fuzi MC olumbira yebi ire yalikiriza yangwa olumtu siza mudoli bamugalia mukasenge ngate bakiriza munchi ino kuingire kujja ko abasawo abolugane libaka video abirwe dwaliro ngabalaba obulambo omuntu wawe bwedewo betwogedde kuna batekeza nti arudinga tabanyizibwa olwadi basukali irangali batita okumutwala mudoli ya saidi nabakali enakulabye ku basukali yambo mulabumbola ebituli yenna nwende sukali yamuluma aidwende tugendegerako mudwali aidwende tugula bintu awo kibuye mukatale netwagala tuvawo tuddeeka awo mulemu munange ngenze okulanga banyina mugwamu ngekwewansi yalunde naye sukaali aza mubonye abonye ebbanga ddene nemusabe nnyo saala gyemuli nga wayise ekiseera abasawo bakkiriza bannamuwulire n'ab'enganda okuyingira okumala bakukyoka bwe batuuse mu ne baddamu okaaba nga walowooza nti afudde Katumba! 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 Alabiddwa ku nga Jude ebisotu yenna era ng'abasawo bamunaaliza ku kitanda abasawo bagambye nti embeera gye bamuleeteddemu ebadde etiise naye basuubira nti wakudde engulo wamuwadde obujjanjabi busookerwako naye nga tuluddeyo nga tumujjanjaba nga sukaali ng'amuluma kumala ebbanga ddene naye waatuukidde embeera eyabadde alimu ebadde nga mbi nnyo tumupimye nga sukaali ng'ali waggulu nnyo naye tusuubira nti ajja kutereera bulungi banabanga omulagiri yagenda kufuna obujjanjabi afunye empiso ya sukaali afunye drip tumuteeseeko abantu bwe balajjanidde bazira kisa n'abayimbi okumudduukirira baleme kuvangayo nga bafudde wala babayambe nga balamu mu kiseera kino embeera yeeka yokuba akalambadde nga tava mu kigambo Sembera Sembero nkwate naigaga Sembera Sembero nkwate naigaga Naigaga Bina bitu kidengo muyimbi Madina kansimbi amanyidwa nga bibuza kijasule mudwalire mulago Olubi yami uwa mwema mafina Nge yami yambi okutasubula mbwe Kuba pulesa ya masanyalaze obwongo Obedi tutale Ya kusakide gule no kuwabu kede TV1 Sembera Sembero nkwate naigaga Naigaga Nana